Wesaze kule liye Kampala kitafe po semwogerera Achomedde nyo Banayuganda olw'okwesiba mu butaliimu kyagambye nti ekivuddeko n'okubabba kubanga okukkiriza kwabwe kuserebye nnyo. Ssabasumba abadde mugenyi mukulu ku kivulu ky'ennyimba z'amazaalibwa ga Yesu Kristo ekibadde ku kitebe kya disitulikiti Wakiso mwasabidde n'ekitambiro kya Missa n'agamba nti abakristu olw'okuggwamu obukkiriza kaakano n'amazaalibwa g'omulokozi Yesu Kristo kyenkana baagababbako dda. Nabasubuzi naku inkuru baje tushera ndambura baje jongeza nemere ja nyama bagisere urushi edibe no kudiba ensimbi gawe zibuze ntucho gamandi kakati abantu nakula mazalibwa abantu kabonda bali bulungi nyoka tukendeze tukisa kwanga Kristo ba mubamo ku Christmas abana tushanza ku Christmas day abayimbi abamba ja kuzina gwerere ku stage in the name of God kwanga Kristo azalidwa tugende twerage tushanza abantu kwikusa physically materially. Mukulu ogwo ssente wa disitulikiti Wakiso Dr. Matia Lwangabwanika ategeezezza Ssabasumba nti embeera y'ebyobufuzi eriwo kaakano eyonoonye nnyo eggwanga lino nga tewakyaliwo bikolebwa olw'abakozi ba gavumenti okuteekebwako ekkoligo ly'obubbi. Ssentebe asabye Ssabasumba okusabira ennyo eggwanga lino kubanga bo ssente tebakyazirabirako ddala ng'ate n'abali waggulu baganye okwatula nti gavumenti tekyalina ssente. Mu ngeri eyo akulira abakozi n'ebyemirimu mu disitulikiti Alfred Malinga akasizza abakozi ba gavumenti nti ku luno bagenda kufuna omusala naye asabye Ssabasumba okubasabira ennyo. Abatuuze mu disitulikiti emu bende ne Kasanda bawanjagidde Pulezidenti Yoweri Museveni abajje ku muggalo ogwabateekebwako olw'okwetangira ekirwadde ky'Ebola ekyazinda eggwanga lino okuviira ddala mu mwezi ogw'omwenda. Banamubende n'abe Kasanda bagamba nti omuggalo gubanyize nnyo ky'ekiseera babate baddemu okwekolera. Omusasi waffe Ssebufumana ba Kintu y'abirina. Omuggalo ogwateekebwa ku bannakasanda ne bannamubende gubayinze ne batuuka n'okuwanjagira omukulembeze eggwanga leero abastaase abajje ku muggalo guno basobole okuddamu okutambuza obulamu. Bano bategeezezza nti omuggalo guno gubafuukidde kagumba weegoge olw'emigga egibalegitibwa kwogatta n'okuba nti bakyasobola kufuna yadde siringi s'ekikumi oluvannyuma lw'ebintu byonna bye baali batunda okubanga byesala. Tusaba atuyambe naffe atugulirewo naffe tutandika okukola tuyiyize abaana baffe akago kuba ku ne January etuuse ne bwerimu abaana bagenda kuba badda mu masomero tetuyina ssente tunaabaddisaayo ki. Bano bannyonnyodde nti olwaleero senga omukulembeze eggwanga n'abaayogedde eri eggwanga oluvannyuma lw'ennaku z'omwezi yaweza 17 okutuuka okuba zikoma leero yandibayambye n'abataasa n'abajja ku muggalo ne baddamu ne beekolera ku nsimbi ng'ebitundu by'eggwanga ebirala. Mazima ddala tulina abaana tuli mu mayumba tupangisa wano we tukolera tusasulirawo abantu ku kiyumba baraba baweddemu bakasitoma kwayiwe tebakyakola bye baali batuwagira essaawa zino oyiwa ensawo n'ogisibira olunaku lulamba naye landiroodi w'ekifo ayagala ne landiroodi w'ennyumba gye tusula ayagala. Disitulikiti emu bende ne Kasanda zaateekebwa ku muggalo oluvannyuma lw'okubalukawo kw'ekirwadde ky'Ebola naye nga kati ebbanga lyeku ngudde nga mu disitulikiti zino zombiri teri yadde omulwadde n'omu obwate w'ekirwadde eky'Ebola era nga kino kiwadde suubi abantu b'e Kasanda ne Mubende nti weekanga ku luno bandijjibwa ku muggalo. Ssebuufu baana ba Kintu Kironde CBS FM e Mubende. Bwe tugenda ke Buddu bannamasaka abaweebwa ebisolo okwejja mu bwavu mu nteekateeka Operation Wife Creation bawanjasa olw'ababbi abamazeewo ebisolo byabwe kwogatta n'emmere gye bayonjeza mu nsuku zaabwe. Omusasi waffe Tom Sayikayinja kagatuwe. Ng'esigadde ennaku mbale okutuuka ku ssekukkulu y'omwaka guno egenda okubeerawo wiiki ejja ku Ssande ab'e Masaka balaajja n'olw'ababbi ababba ente, embuzi, embizzi n'enkoko nga n'ebimu gavumenti ye yabibawa mu nteekateeka ya Operation Wealth Creation nga kati bangi basula nabyo mu mayumba gaabwe olw'ababbi ababuzizaako obwekyusizo. Ebisolo bino ebimu omuli ente n'embuzi kati ate ababbi bakyusizza obukodyo tebakyabibba kiro babijja ku ttale gye bibeera bisibiddwa ne babitwala.
kutwala emisana tuku jebuvudde konga abantu bakava mugalo gwa COVID-19 ababaka ba parliament babiri okuli owekitiba Mathias Mpuga Nsamba wa Nyendo Mukungwe wamu no wa Masaka City omukyala Juliet Kakande Nakabuye bawa abantu mu bitundu ebyagatibwa ku Masaka City embizi ezisoba mu 15 nga za mawako eranga nyingi zibadde ziyonsa wabula nyingi ku mbizi zino abazibba bazireseza n'obwana bwazo Kabugo Mike mutuzi we Kalundire bugabira mu division ya Nyendo Mukungwe mu kibuga Masaka agambye tikati basula n'embizi mu mayumba gabwe geza nze ekiro banzibye ke embizi nayo olwo kulondola ennyo n'okuyambibwako reserve force nsobodde okuginunula nsaba abantu bonna mu kitundu ekye Masaka naddala munaku enkulu banyikiriro okuuma ebisolo byabwe bo abali mu nteekateeka ya Operation Wealth Creation nga bakulembeddwamu Katumba Segawa nabo batandise ebikwekweto naddala kusaza ku lw'evviira ne mu Nyendo ne balabula nti ebisolo byonna omuli ente n'embizzi birina kubagirwa mu lufula ebbiri eza Masaka City Council ey'ekijjabwemi ekola ku mbizzi n'ey'omu Kirumba ey'ente n'embuzi Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City Edanga tuchali ebuddu abachala nabafuka basubimbi 12 mu district y'Bukumansimbi babanguddwa mu mirimu eje mikono n'ejo mutwe ngomu kaifu okulwanyisa obwavu n'okumala ebbula ly'emirimu Mubaraka Sebufu Junior yalirina bwa baddagalawo musomo ogumaze sabiti namba ngabachala nabavubuka bayiga okukola sabuni ebyokulya ebizimbisibwa n'ebintu ebirala wali ku kitebe ky'eggombola y'Ebutenga Ombaka wa Bukomansimbi sausi ere yatadde sente misome ejo Geoffrey Kayemba Solo asabye abavubuka okukomya okwekubagiza olwebbula ly'emirimo eririwo mu ggwanga wabula bakole ebyo bwe basomye begobeko obwavu Kayemba Solo era abakozi ba gavumenti abawadde amagezi nti okwewala okugwa ku mabanja olw'omusaala gwe bafuna mu gavumenti okulwangayo nabo batandika okukola ebintu nga bino babitunde bafune ensimbi ezibayimirizaawo badde njogerako ne CDO bano titwekolemu gulupu buli muntu kye musinze okuyiga tumanye nti bwe tuba tuyize kino tumanye nti twetaaga ki nti kino kakapita akasooka tujja kamagamaga tukanoonya tuli mu kipwepweto okweyimusa Abettendekero ya MTAC nga be babadde abasomesa abakulu basuubizza omubaka oyo Kayemba Solo nti bo buli waana abeetaagira bakuddayo Ebukomansimbi basomesa abantu be ebintu ng'ebyo bo abavubuka n'abakyala abeetabye mu nsomo guno bagambye nti bulijjo bakibuusa amaaso nti ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo gamba nga sabbuuni basobola okubyekolera bwe batyo ne basuubizza nti bakutandika okubikola kuba akatale kaabyo mu Bukomansimbi mwekali kulasi BSFM entegesi y'enkuuka vimba Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi Program entanda ya Buganda etuuse w'enyumira okuzaama mu kiseera kino nga basunsulamu abameganya omukaaga abanaagenda mu lubiri okumeggana mu maaso ga nnyini nsi Ssaabasajja Kabaka mu nkuuka ya Kyabbasa kubameganya ab'omukaaga bana bamaze okuyitawo mu kire kikeseza leero abagenda mu lubiri kuliko munnabuddu muwulya Joseph Edire Ngabi ng'ono afunye obugoba 15 ne munnabuddu omulala Buwemba Julius Edire Ngo afunye obugoba 11 era beweze okusitukira mu ntanda ya luno Zebu Wemba Julius ntobedde emyaka egiwerako nga jiije 2-3 nga nviirako ku mutendera guno nga 3-1 December wano wabaddewo okusala obubonero naye eri tewali kusala kubanza kye kibadde kintiisa ebintu mbadde mbimanyi naye nga ntya okunkokojjola kati ku luli ate nja kuba wa bulabe nnyo nze muwulya Joseph okusookera ddala essanyu ennyali ya mu nsi gwagonja era ne neebaza Katonda akinkoledde abawagizi bange mwena temugwamu maanyi era nsuubira ne mu lubiri omukama ajja kunnyamba era nga bw'annyambye kati Munnabulemezi Kamoga Kasajja kali wano eyeddira Engabi Ensamba afunye obugoba 9 ne munnabuddu Nakanwaji Ikirima eyeddira Engabi Ensamba naye afunye obugoba 7 bo bawandukiddemu wano ku mutendera ogwo ogwokutaano. Sozi Steven Sewanondo omukwanaganya wa programu entanda ya Buganda abameganyi bano abajja ku bbalaza abakuutidde beesibe bbiri. Mbadde ennaku zino zonna mbategeeza nti enzannya zino ze tugenzeemu mulimu essanyu ate n'ennaku n'olwekyo twagala okukuba omulango obutakungula eri abo abavuganya naddala abajja mujenga muli bagumu jangu bw'ovaamu oveemu bw'oba tovuddeemu osumusibwe naye nga twakwebaza abavuganya kubanga bitu bali tutte ku mutendera gwa ggulu nnyo okusoma abasomye
abameganya bagenda okuba mu nsi ku balaza wi okutandika abagenda okubeera mu nsi ku balaza okwosa enkya ye munnabuddu Bugembe Nasul eyeddira embogo gattako munnamawogola Nakana Jude yeddira ente omukooki Ssennono John Baptist yeddira engo wamu ne munnakyaggwe Mugambe Kamulali Entanda ya Buganda Nantagwa Bwomi ya komekerezwa mu kukaya kya Basange na kusomweza 3 mu December nge wagidwa Home Connect Properties abagenda okuwa omuzamba zile chapa kyettaka CBS FM Radio Bujaja ne BBS Telefina. Eyaliko Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Sliman Kasule Ndirangwa mwennyamivu olw'abamu ku bakulembeze b'obusiraamu mu Uganda abefunyiridde okubunyisa enjiri ya ulabula mu basiraamu mu kifo ky'okubagatta agambye kye kimu kukiremeseza obusiraamu okugenda maaso. Omusasi waffe Nsubuga Musafal ya birina. Sheikh Sliman Kasule Ndirangwa asinzidde ku kyalo Kirinnya eruka ya mu district ye Kalungu mu maka ga myuka imamu wa Masjid Maria mu eruka ya Sheikh Munir Sebagala ku shukuru gyategese n'okususuta Nabi Muhammad okusasira n'emirembe bibere ku ye n'agamba nti dini y'obusiraamu eriwo okubuulirira so si kukutula mu basiraamu kyokka nti ensangi zino abakulembeze mu busiraamu abamu mu kifo ky'okugatta abantu ba Allah subhanahu wa ta'ala ate bali mu kuba ulamu ekintu kyagamba nti tekigenda kutwala busiraamu mu maaso era mu ngeri yemu Sheikh Sliman Kasule Ndirangwa agamba nti okuva lwe yalondebwa okubeera executive director owaba imam ne bamaseeka mu Uganda essira litadde nnyo okukusitula embeera z'abawalimu babeere mu mbeera eyeyagaza ono ne yeebaza nnyo Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa nti we yabeerera Supreme Mufti yamusobozesa okufunira aba district kadhi bonna mu Uganda entambula kwa walimu mbwavu kisera cha kukula ilangwe vannu ndo kuwele executive director wawa imamu ni wama sheke mkwanga kutema mpeda na makubo tuvatia mbwavu Kusaka. District Kadhi wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badru Wasajja Kiruta asinzidde wano n'asaba abaisiraamu mu kitundu kino ekye Masaka ne Kalungu okuba obumu ate ye Sheikh Munir Sebagala yeebazizza bakadde be saka abantu bonna abamukwatiddeko okufuuka kyali ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Abakulembeze ba Gombola ya Central Division Municipality ye Mukono bagombudde nnyo abakulira kampuni ya Beans yaweebwa eddimu ery'okuyola kasasiro mu kibuga ekyo nti balemeddwa okukola omulimu gwabwe ate ne babinika abatuuze ensimbi ezisukkiridde kyebagambye nti omu ku nnabavuddeko kasasiro okwetuuma mu kibuga. Bano bakulembeddwamu Central Division eyo Kamanda Peter nga basinzidde mu lukiiko ne bategeeza nti omukulu oyo emirimu girabika gimulemye era ne balagira ba kansala okudda mu batuuze babeebuuzeeko. Tade task ilibano ba kansala badeba kubye nchiko mbyalo byabwe buli omu byachikirira akakaseddala nga abantu bakiriziganya nembera ekibaba isamu kusonga zebisani ze position yange egamba minister abakola kimala era tana motoka zimala kujja bisani ku mukibuga n'ekyo kubiri nti asaba sente nyingi bakansala omusango bagutadde ku bakulu munisipaali bakama baabwe abawa kampuni eyo omulimu nga tebasoose kwebuuza n'okwekenneenya oba ddala omulimu guno egusobola. Kati tweretere miyemu tukiriziganyiza asookaddeyo basooke batereze endagaano bwe kuba kumugezesa tugenda mmuwa omwaka gumu oba mwaka gumu n'ekitundu asobole okukola ebintu mu kibuga kino ne kasasira asobole okuba ng'akola ng'aggwamu. Kanso tukizudde nti wabaddewo obunafu bungi obwakolebwa mu kaseera ako ng'ekyamazima twetaaga ennongoosereza. Naye nze kansala wa Guluwadi nkubiriza omukulu owa Binzi okukolera ku miwendo emituufu. Paul Nduhura nga yakulira kampuni ye ategeezezza nti bakugondera ebiragiro byonna wabula nti ebimu abakulu bye boogera babibasiba ku matu ga mbuzi kubaliisango. Batuuze ba muno baalondebwa bantu buli omu alina opinioni ye sina kwenye nalingizigalidde sikukaka waliwo oli gwe yagambye nti no namukase nti no twakase kasitoma n'asooka n'amuwa information n'ayagamba ali ku gumu kitundu. Abantu ba Ssabasajja Musaza Kooki bakubiriziddwa okwongera amaanyi mu kwagala Kabaka waabwe ate n'okuwuliriza eddoboozi eriva embuga olw'okuzza Buganda ku ntikko. Bino byogeddwa lumaama eyawummula Francis Mugumya Ntambaazi babadde mahaga omugenzi Valentino Lwanga ku kyalo Kiyovu mu ggombolola y'e Rwanda Musaza Kooki ku mukolo mwana muwala Justin Nasuna kwayanjulidde munne omusuubuzi w'ekyotera Ronald Kanyana.
Mugumya Ntambaza ategeezezza nti abakoochi bwe banaawuliriza eddoboozi ly'omutanda talina kubuusabuusa, bajja kutuwa ku nkulaakulana ya Namaddala n'abasabye basoomooza byonna babizze ku bbali olw'okwekulaakulanya. Ab'omusaza muno kkooti, tusaba tuwulire eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka era tuwulire abantu bonna ku mitendera egy'enjawulo tusobole okuzza Buganda ku nti bino ebiriwo bigambo bugambo naye si bikolwa. So tunyelela kubikolwa ebya Ssaabasajja Kabaka, awo tujja kuba tuwangudde omulabe. Ate mu nkulaakulana yonna bw'oba nga tofunye kusoomoozebwa toba musajja era tusobola kuvuunuka buzibu. Minisita Mbezo wa gavumenti ez'ebitundu era avunaanyizibwa ku ntambula z'omutanda Oweekitiibwa Joseph Kawuki alabudde abakozesa emikutu emigattabantu okusiiga abalala ekifaananyi ekibi nti kino nno kireeseewo obukuusa bungi mu bantu okweyongera ensangi zino. Oweekitiibwa Kawuki abadde asinzidde. Oweekitiibwa Kawuki bino abyogedde ali ku mukolo Sharon Birabwa kw'ayanjulidde mwana munne Alex Kawawa mu maka g'abakadde be omwami n'omukyala kya Zeppo agasangibwa emityana. Wano minisita wasinzidde n'alabula abantu bakozesa emitimbagano mu ngeri etatta n'ekitiibwa ky'abalala era awadde ekyokulabirako eky'abantu abatafaayo okusoma n'okusaasaanya ebyo ebirungi Buganda byetuuseeko ne basaasaanya obulimba. Ono alaze obweraliikivu olw'omuwendo gw'abaami okugenda gw'abaami abagenda mu maka g'abakadde abazaala bakyala okuba nti batono nnyo era n'asaba abavubuka beetwalire ekkula ly'obufumbo nga bakyali balamu nga bakyali bavubuka. Asabye abaagalana bano okuweereza Ssaabasajja Kabaka waabwe n'okukuuma ekitiibwa ky'obufumbo kibafunye okuva mu bakadde baabwe. Tosobola kutyoboola gw'oyagala era omwaka oguwedde Kabaka yatugamba nti nno twewale nnyo abantu abatume ababi abeefuula bannaffe. Tufube nnyo okulaba nti mu byonna mulwanyisa obukuusa. Tuli ba mukisa nti Buganda ezze efuna emikago ebbanga lyonna. Twaniriza bannaffe abavudde Acholi okuba nti nno muzze wano. Buganda era ssebo oli muntu wa Kabaka kasita otutte omwana wa Kabaka. Abantu ebitundu nga 99 n'obutundu nga 9 ku buli 10 baagala abaana baabwe okufumbirwa oba okuwasibwa mu butongole. Naddala babeera nti nno kye bagenzeemu si bufaazi oba busisita obutakkiriza kufumbirwa oba kuwasa. Naye abatuuka ku kino wano mu Buganda tebawera 3 ku buli 10 wadde nga buli omu abeera n'okwegomba. Lwaki kino tebakituukako? Kibira ddala ku misingi egyava wansi. Baba abamu ng'atunulya kimu bintu byennaatwala oyo yakuzibwa bubi yakuzibwa ayina omululu. Baba abamu ng'omuwala teyeefaako oba nga talina mpisa. Aba yakuzibwa bubi teyatendekebwa n'ebirala. Bannaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mwe bali nnyo okuwuliriza.